Ebbaluwa ya leero kigambo kye bayita ettaka. Akataka kafuuse akataka. Edda baagambanga Abaganda nga bagera olugero mbu ndeebuuka na lwa kibanja. Maama nnyabo awo olwatuuka omwana omuwala omu aleese ebbaluwa agamba awo olwatuuka nga taata atuzaala abaana tuwerako Tuli abaana nga munaana naye maama ow'owaka eyali mu maka yali azaala nze ne baganda bange babiri. Ffe nno tuli abaana basatu, kuliko abawala babiri n'omulenzi omu. Mu taata wange oba mu luggya lwa kitange nze first born. Naye nnina abanzirako abali mu mwaka gumu balinga bana. Walyoke waddeko anzirako ddala mu maama wange. Abaana abo balinga bana naye ababiri bazaalibwa boka, omu azaalibwa yekka n'omu azaalibwa yekka. Mhm. Kati ate ne wabaawo abasemberayo ddala baali balongo omu n'awummula ne tusigazaawo omu. Tusigala abaana munaana. Kati abanzirako bano abalinga abanzirako kuliko abalenzi basatu balamba. Omuwala ali omu be bano abalinga abanzirako kulyoke kuddibweko ono anzirako ddala maama ne taata. Kati nno taata bwe yazaalanga abaana ng'abaleeta owaka nga balaga maama amugamba munnange nno ono mwana wo nga bataata bw'obamanyi talina budde bwa kwetonda na kunnyonnyola amuzadde wa. Era bwe yabaleetanga, yamuleetanga n'ajja ne maama we n'amulaga n'amugamba ono wajjanga nga siriiwo ono mwana wo. Bamaama baddangayo n'abaana baabwe naye mu holiday twabeeranga ffenna. Buli holiday naddala eya December nga taata atuyoola ffenna ne tugenda ewa jjajja. Bataata baffe abato baatugabananga gabananga naye nabo baazaalibwa nga baawufumu bamaama baabwe baawufu. Ne bataata baffe abato baakwatagana okukamala. Taata waffe ye yazaalibwa bw'omu naye ye yasikira kitaawe. Bo ng'abooluganda buli omu yagabana ebyamuweebwa buli omu n'afuna obusika. Taata waffe n'agabana ku kibanja kya kitaawe ng'omusika naye taata ne yeekolerera n'agamba nze abaana abange tebagenda kulwanira bya jjajja n'akola n'agula ettaka lye ddene era yagenda okuwummula taata waffe yafa kabenje naye munange buli kyeyakwatangako ng'akikolera embalira buli kyeyakwatangako ng'akikolerera embalira era ettaka eryo bwe yamala odigula n'alyawuzaamu ebitundu munaana ye teyafunako yadde akatundu Maama yali yamugulira ekibanja we twakulira kale we twakulira kyali kibanja kya taata ng'olese biri bye yasikira. Taata olw'okuba ye yasikira kitaawe we yali yasikira yalekawo n'afuulawo kiggya nti buli afa era ennyumba yagirongoosa n'agitereeza naye era baakula bamuyita muzeeyi era bwe yatuuka okufa baamusuza mu nju eyo ne tumuziika. Maama n'asigala mu nju ye. Bano abaana bagenze okukula okutegeera nga maama waali mu nju ye naye ng'ettaka baatugabanyiza ffenna. Kati mu baana abalenzi bano be nagambye abanzirako abalinga abanzirako ng'omulenzi omu akwata balenzi banne bonna nga bakola riot ey'ekisiru. Taata yaleka alaamidde omulenzi omu kwabo abalenzi abana kuba be balinga abalenzi abakulu naye era omulenzi alinga omukulu mu bo ng'alaamye nti alina omusikira ye yazaalibwa bw'omu kati bano abalala ne beegatta bato ate enze omuwala omukulu mbagamba nze kino kye mmanyi bo bagamba nedda. Ensonga zino baazivulugavuluga ne zireeta ne maama waffe pressure n'afunayo ne side effect. Abalenzi bano ne beegatta ne bataata abato babiri ne bagamba abalenzi bano kye boogera kituufu. Kye boogera nno ki? Mbu bo baazuula nti ono omwana si wa kitaffe naye bazudde amaze n'okufa n'okusika. Bagadde okugabana ono omwana bye yafuna, balina ebyabwe. Ate nno bambi musajja wattu naye ne wa taata waffe, wa maama waffe, mu luggya lwa maama waffe teyagabanawo okuggyako okutuula mu ntebe ng'eya taata, naye tewali kifo kye. Mulenzi baamuwa ekifo kye ng'omusika, naye ate era ng'omulenzi omukulu gwe baawa ettaka eriwerako obunene, kubanga ye taata yalowooza era yakimugamba nga kyali mulamu nti bw'okuumanga baganda bo ozimbangayo ennyumba eya famire ng'olesa ebibyo. Omulenzi ono abadde talulunkanyidde nnyo bya ttaka era awaka we yazimbawo ennyumba naye nga ya mulembe nnyo, kati ate bano ne kibatabula era bagenda batambula mu kika bagenda babagamba mbu ono omwana si wa waka. Kati bampise nze ng'omwana omuwala ne bambuuza bukakafu ki bw'olina nti wa waka, ne mbagamba nze taata yamundaga nti muganda wange, kati mwe muŋŋamba mutya ng'amaze kufa nti si muganda wange? Kati bambuuza obukakafu obulala, mumpe ku magezi. Amagezi w'endowooza yo ku 93 Kingdom FM. 0 7 7 6 9 3 9 2 0 7 5 8 9 3 9 3 0 7 5 1 19 5 0 1. Gaba amagezi. Kibi nnyo omululu okukubikka amaaso nga ne bw'oba oguze galubindi eziraba ewala, omululu gukubissa amaaso. Taata amaze emyaka gye nga mufu, yagenda okufa ng'akoze eddaame lye. Kaakati bwe baba basaba omwana omuwala obukakafu bo babulina. Omanyi tumanyi okwogeza abafu, buli omu n'avaayo n'agamba nze namuloose yangambye amazima omwana si wuwe, yamuwa obusika nga amusasira. Asaasira waaki? Yandibadde tavuluga famire.